Dr. Kwefu jeba yiko sewe? Kali nao jeba li. Hai sewe. Tukunonyeza kwa kumitambula. Concert, zifuse concert. Toke tuwagewe kutawula alien skin ni palaso. Ula vote. Kutawula we, zimundo za kuntawu ezadara. Zitu inao esawa, zizo inzo kugamba ntite. Wadara. Abantu beeyiribya ebyaddala ne kino kye baakoze eky'okuteekayo konsati ya alien skin kyastampinze nti olutalo lwabwe lwa ddala. Abantu abamu babadde bakolakolanga ebintu byabwe bakola bu stunt sibiki naye eno he started as a stunt on one side but the other side nga tebuuliddwa mu ndowooza yange then yo neegiteekinga serious to reclaim okuddamu okufuna ekitiibwa kya alien skin n'obuyinza bwe mugoberera. Kusara wone atekawo konsati yenu. So, nyumu kuntaru, ziri wakati, ezadara. Nye, chensi nzo kuruwa galako, nti at least katilu tekenze, a musical direction. Nti olutalo lwe ndongo, rubu wana ndongo. A musical direction, nti oli, teka wali, nori ateke wali, mwepima amanyi. Kubako vendongo, adeka. Nisegede, so, tuino rugogo, tuina ne cricket, ne Freedom City. Kakati buli muntu agenda kusara wu aragawa. So kati ntalo zendo ngobwezi towezi kwa, but chileka huko ku some questions, nti aba promoter, aba aliwa gama mbako ze chibina, teri kweti mbako teri kola chibi kwele dewa, polisi ya mkwele dewa. Then, palaso ye ngomo yimbi, olutalo norumu kubiye mwebi tuli, because esa wazi nobobanga kwe palaso, osubirwa okubanti, abantu wabatolinga nabo, ye saha ne gravity. Nebo bo kiri denga, ebanga leno bado batolinga kabako. Kubaka palaso lo yategeka shoku Freedom City kabako yateka kunyondo pabu. Boya maro kuteka kunyondo pabu. Kabako palaso lo yaina shoku ku cricket ovo, ku elugogo. Kabako yaina shoku Centenary Park. Kakati bobo yise kukabako katetengo zeyo okiri de katolina alieni skini. Chine ngeri jechi nye nyamu obuyinza abo nechi focho. Tisawo zina yadi bada batolinga bantunga babaziza bafana, gravity, kingi saha, okakasa obusenzebwe mchifo echo kusatu au mba big three babies in the generation ye omuli gravity bafana kingi saha. So chile kawe vibuzo kuye wa waimilide. Na ye, don't rule out alien skin kubanga mkubileta abantu mu concerts. Muri mo historical factors katinga ba misachi baina ebyafaayo ebigagga ne music omugagga zaakula n'abantu then waliwo ne trending is also another factor leta abantu mu bivvulu ekintu ekiba kitrending ekiriko essaawa eyo abantu basitera okukibuukira ne bakigoberera so alien yapimye bulungi nnyo obudde bwe nga ya trending n'akwata n'ateekayo ekivvulu so temuluulinga out mu nnaku zinennya Spice Diana yategi kile chivuru che emiezi jawe na dozo mwenana. Kamilion ya emiezi jawe na umuenda. Wini nwaji ya tutegi kile wiki ezi. Mwiki sato wale nafu na abantu wababa singabo na abate kile bangi tenis. Kubanga ye ya likonga trendinga. So don't rule this guy out. Anytime waso kuwa surprise kukundi yao. Na hila ni palaso. Tuwa mruulinga out. Sawa yonene hai ina abantu wevaza atambula na abo. Ne baso uro kugenda yone wagawa kukire tuwa gire pala sowa. Evita niso kugira nti echivuru cha ankopi chandi ingiri wabwelele. Bala mnyeta semba na cho. Bonaba teke sabari mondongeno. Bonate wa semba na cho. Kubana abiteksi. Abiteksi yomu kubwa promoter wano. Afirwe sene na ina atafirwa bani. Arwana nyo chovula avira ni mkukanga gubaji wadena haba ni bana zingazita andikira ambalala. Kati mkunoonya abantu abiteksi ya singa wano mundongondo za abiteksi keti mlala inza kuba luva nebagyo niba manyo kunoonya abantu wano abasigadde batyayo batekayo batyayo naye mkunoonya abantu wabo banaka sitoba ulira mchivu manyo genda kulaba kubano wabote bafile ba elinyali ya webali ya gala nyo so kakati mu abiteksi wabaya alie mabega wa alie tomanyi sayansi kwa agenda kukozesa agundi oyo atyayo nnyo oyo yategese palasa atyayo nnyo mulaba nti tamanyi nnyo tamanyi bubadi nnyo bupikao kintu kubeera nga kijanja wazibwa so tewewuunya sisobola kugamba nti mugerageranya ne bali do ya ino obudde obumala ne nyimba zirina factors abasinga aina almost the
the bigger part of the music industry mu bayimbi ya girina kuba oli ali mu federation kati ona ayina bano bano bakiwagibwa federation abagina ko kweriza abagina ko ki bona bagenze nono abayina obuzibu ne mayanja family bona basaze bazeneno so ayina okulwana n'ebyafaayo bya family yabwe ayina okulwana n'abategesi entalo nyingi palaso yayingiridde wakati yao waliwo ebitandise okuyitingana nti ebivulubi nabiringa ebiyingiddemu ebyobufuzi wawe tutunulida kukwasa zisingo fulu makati NUP yekubidde side ebyobufuzi byebiki ebyobufuzi buli muntu ali mu byabufuzi buli muntu ali mu byabufuzi NUP bali abana abawagira gundi buli muntu awagira kizitaga nti oli wa NUP oli waki buli muntu alina ensonga ze ali en skin appeals to a certain group of people and palaso appeals to a certain group of people kwa bafana gana kakati palaso nkugambye nti ebyafaayo bye birimu kamiri birimu ne federation kati nayo ezanya pati nene mu lutalo lwo federation abantu bagira banga e government o government organ kusegede kakati bonna kyola ganti bakiwa gibonna abatawagira federation era togenda oyinza obutalaba yo muyimbi ali mu federation oba bali mu kulembeze waya bagenda okupostingani Alien skin. Chokera abadde bawakanya federation okusinga babadde bagiwakanya on principle nti eri mukulya sente z'omiwaki w'omusolo. So kakati olwonko weerulibo lubaddewo so just bano batekinze butekinze advantage of luwo naye nga bano abawagizi ate bo tebali nnyo kikya NUP kyaki bo bavugiddwa trend ki eriko bo bivuga kyola video zogiteeka ku YouTube. Ne trending nga nefuna views nyingi si lwakuba nti erimu nnyo kyegambe naye ngaessaawa eyo kyekiriko magezi kigowa ababiri bano palaso ne alien skin bakupa endongo nze just like the direction buli omu tegeka alien munaku nnya simaili haso bwogenda kuzikola simanyi gye wajje polisi buli kimu kiri yali ensi buli kimu gye wakijje munaku ssatu naye buli na Uganda buli kimu kisoboka bati buli omu akuba endongo tuveeyo ffe ku mande tugambe ono eyasinze ono eyasinze ono todiddangamu kwepankiraku bantu bakulu oisegede buli omu okulaba nti okuba endongo yo ffe tujje ku mande tugambe aliyeni todiddangamu kwepankiraku bantu abakulu walabe ekyakutuuseko oba palaso todiddangamu kwepankiraku aliyeni walabye ekyakutuuseko ffe tugulinze